Katwalo mukisa guno okwebaza General Muhoozi Kainerugaba nti webale nnyo kuba na mukwano gwa Namaddala eri generation y'abavubuka webale kuyimirira ku mazima n'olwanirira mukwano. General Muhoozi Kainerugaba asabye poliisi okureleasinga alien skin with immediate effect. Mujikule bulungi kusaawa 11 ez'akawungezi alien skin poliisi yabadde maze kubeera nga emukwata yeetuteyo era byebekul kigambye okubeera nga yabadde amanyi alien skin waali yekka mu Uganda naye omukulu we yalabye alien skin nga bamukutte eya ordinance for his release. No video njagala ogirabe abatuuze b'Embale obagamba abagisu bavuddeyo banyiivu nnyo olwa omukulu General Muhoozi Kainerugaba naye nga tetunagendayo video eno mbadde nsaba osoko kimpereka like ebirengeso otambitukirawo bonna abanjegedde okumanya kweno information naddala abo bonna abali ku side ya Top Dancer abagamba justice for Top Dancer amusembereko awo mu comment section. Team Alien Skin namwe amusembere waneno munjagala kumenya mu comment section oli ku side yani onakulwaliro nga benkugambye Alien Skin abadde abuze okumala almost week number nga kigamye okubeera nga mbu abadde ayogera n'abanene ba Byebekul ba Eddie Kenzo naye nga maama we ne family ye abadde tagitemyako yadde naye olunaku olwaleero abo baddewo amawulire agagamba nti bamutwala mu kooti naye batuuse mu kooti teyabaddeyo paka we yeetutte ku poliisi era we bamulabye nga bamututte ku poliisi yamukwatiddewo ne mukuba jeeke naye abanene ba gavumenti bagambye Alien Skin mumuleke addeyo waka era we twogera ssaawa zino ali waka njagala kumanya mu comment section mulowooza justice bwetu bwekola oba nedda. Leader 123 nga gemanya katwalo mukisa guno okwebaza General Muhoozi Kainerugaba nti webale nnyo kuba na mukwano gwa Namaddala eri generation y'abavubuka webale kuyimirira ku mazima n'olwanirira mukwano gwo alien skin n'olaga amazima n'olaga ensi nti no lino eggwanga terigendera ku false information. Abantu bavairi ne bajweteka kuba nabo bi statement ebyekisiru olw'obujja n'ensaalwa. Ate munnange police nebikkiriza ne taking action. But thank God nti General Muhoozi ayina intelligence enoonyereza n'etegeera ekinyusibwa we kiri. Yes. General Muhoozi webale nnyo webalire ddala kuteeka mukono mu nsonga zino n'onoonyereza mpaka Alien Skin waafunye eddembe lye. Kuba bano abantu babadde babaze ku Alien Skin mutwala mu kooti emusindika eruzira okumala emyezi 3 kampeyini ya Museveni mpaka weggwa nga bo babala ddiiru ndala ne General Muhoozi omaze n'okiyiwa nkwebaza nnyo webale nnyo webalire ddala ekyo kikufuula General wa generation eno it at least otwala obudde n'onoonyereza n'osengejja kuba abantu bangi bafuna obuzibu olw'empalana olina bakera ku makya ne bamuteekako omusango gw'obutemu naye nga mpalana ya mulala ye mukozesa ekyeri munne. We salute you General Muhoozi Kainerugaba webale nnyo webalire ddala ku representing nakulaga mukwano n'amazima aga Fangoni Forest era Fangoni boss mafia boss Alien Skin. Ebyo nno nga tubitadde ku mabbali nkugambye olutalo teruba luseewo olunaku olwaleero wali Edokolo district omukulu Fulufiga ne Catherine Kusaasira babadde beeyodde mbu oli abadde olwo ekiragiriro nga gavumenti ali omukulu Fulufiga ayimbe ku supiidi so that abalala bayimbe nabo. Fulufiga yawulidde nga Kasirini yayogera n'agamba nedda togenda kumanyira gwe nnyabo okusinga ebitiibwa. Mujjukire bulungi nti naye Fulufiga mu bulamu bwe alwanirira bitiibwa. Njye kusobola olabe vidiyo byabaddeyo tumanye tweyongere ne Calvin Kayanja ku nsonga za Alien Skin mu maaso awo. Salamu alaikum. Agati Nakalembe omusomi w'edduwa. Bw'oba wenyiye embeera embi yankusomere ku dduwa. Abali ebweru mirimu gigaanye papula zeesibye kino kyekyoto kwensabira omukisa kobe ng'odiriddawa wali wenkusabira n'ofuna emikisa. Ky'oba olabanga abirira ebinyonyi ebitalina kyakulya naawe atalina mulimu jangu kusomere ku dduwa ofuna omukisa. Eno ennyanja kwesula buli kimu ekisira ne kiba kikujjudde nekikasuka mu nnyanja nekikunta nekigenda. Nze Agati Nakalembe kambawo ennamba yange yeeno 0752375
29 temuddeeyo ne mwebakira ebizibu mukobe ku namba yange eno. Nze ndowooza obudde bwe tumala kuno nga tupiininga ono n'oli ku nsonga za alien scheme, singa tunoonya famire ey'omugenzi ne twogera nayo ne tugiwa saidi yaffe n'ebeera ku ludda lwaffe, alien scheme omusanga aba agumaze. Obudde bwe tumala kuno okupiininga ono n'oli okola diversions, ekisobola okumalawo buli kimu kyonna kwe kugenda mu famire kubona abadde muwagizi wa alien scheme ne tugiwa saidi yaffe nga abafangoni, era famire ne tukakasa nnyo nti etwegattako okunoonya justice omutuufu. Naye buli lwe tunaamala nga tudaivatinga ebintu okuva ku nsonga eri mu ddiiro, tubanga abeebuzaabuza ku kintu ekituufu. Kituufu tukkirize nti omusango weeguli oba baagutugyeeka naye gutukwata. Kati akaseera kano tunoonye omuntu akwatibwako era aguyimiriddemu beba famire, tubawo oludda lwaffe era tubawumbewumbe okutwegattako bokka be basobola okututaasa. Ekyokubiri, mwe mwenna abali mu byafiri alien scheme simanyi yalagawa bonna babadde bamubeera okumpi baliriddawo. Komanda Mudogo weyayo Bajjuliyo n'abalala mukyala we ne maama we lwaki tebavaayo ko kugamba nti alien scheme talabika. Ekyokubiri ne batubuuka ne story yaabwe nti twayawukanira wano ku luno ya bannanga omuntu abula bubuzi bw'ati abulawo ngampewo. Alien scheme totuzzamu ebyo bintu bya kidongo naawe. Fe omanyi mu bakuwagira mulimu ffe abategeera totuzza mwoyo katemba. No but simanyi kye muvuga kintu kyammwe na Nnaalongo n'abasigadde, naye nze ndaba bwe mu implementinga ghetto structure mu nsonga z'omwana ono bwe muzireetamu afande gundi zimejje noddamulira. Ghetto structure terina kyeyeetaaza alien scheme kubanga alien scheme ghetto yagivaamu. Ghetto structure yeetaaga abo bavubuka abamenya amateeka abawejjera abali mu ghetto abeetaaga okukyusa obulamu bwabwe. Kati alien scheme abo bonna ali abaavu bo, muyimbi mugagga ne mu ghetto yavaayo asula makindi eri mu bagagga banne. Secondly, ate alien scheme yayamba ba ghetto youths. Ekitegeeza talina bwayingirira mu ghetto structure kuba si munaku. Okitegedde kuba naye alina entity ye ekwata ku ba ghetto youth. Ebintu bino temubigatta, temuteeka abantu balala mu nsonga eno kwongera kunyiiza abantu ku nsonga zino. Ebintu bya wano mubimanyi Nobert ne Nnaalongo. Mugende mu famire y'omwana eyattibwa kuba naye yali muwagizi wa alien scheme, mutwaleyo ku mabugo kozi bagayita mataaba, mutwale amataaba mukubagize famire. Ekyokubiri muginnyonnyola ensonga zammwe bwe naabeegattako teryajja kusigala mabega. Naye ekyo bwe munaaba temukikoze